mwebali kwekuumira akomukoto gwa Uganda lifestyle amanya zisigawa muriji kati waliwo omugagga ononno nga yasangidwa nakawanga k'omuntu mu makaage omwami ono ategerekeseeko nga sentongo omwami ono ategerekeseeko aga sentongo ono basobola okubanga bamugwira kava ku lunaku olwa mande ekiro ono kigambibwa okubanga y'omu kubasengula abantu olukumi kino kikwekweto kyakolebwa DPC we Wakiso Ramadan Tai yagenda maaso n'okubanga akwata ono era ono yagattiddwa ku fayiro ya Nnaalinnya Luwedde Namaalwa ne bulooka Simon Kyomuwendo abaasooka okukwatibwa kati ono mu kugenda maaso n'okubanga bamukwata baamusanze mu maka ge era okuyingira munda we bazuulidde oba we bagwiridde ku mpuku mu kugwa ku mpuku eyo bagenze okwekebejja munda nga waliyo ebintu ebitategeerekeka wabaddeyo amafumu n'ebiso bino ebiteeberezebwa okuba nti nno byabadde byawongo kati we bageza maaso n'okubanga bakeberakebera era batuuse mu kisenge kye ne bakebera wansi w'ekitanda eno wansi w'ekitanda gye basanze amagumba n'akawanga k'omuntu mwami sentongo yabuuziddwa nti akawanga k'omuntu n'amagumba bikola ki eno wansi w'ekitanda yabagambye nti ebyo byasigalira bya muganda wange nze nkuuma kawanga ka muganda wange so ebirala tebibakwatako nze nkuuma bintu bya muganda wange era waneno yasobodde okubanga atwalibwa teyalese kawanga ka muganda we era yabikutte n'agenda maaso n'okubanga abikuba ku bega okugenda nabyo kati waneno poliisi weyatandikidde okunoonyereza era nga batuuze bagamba ateekeddwa kubanga bino byakozesa okubatulugunya kati yagenze musajja wattu yeewozaako ng'agamba nti sirina musango mwandibadde mundeka kati wetwebuuliza oba bamusanze n'amafumu simanyi mafumu kye gakola nga bamusanze n'ebiso simanyi biso kye bikola singa bamusanze n'akawanga kente oba ak'embuzi ne kati akawanga k'omuntu faino muno n'oba omwagala nnyo kale ojja n'omuziika awo mu lujjalo ne tumanya nti toyagala akubeere wala naye seba akawanga okuba nako nayo kiba kitegeeza kirala kiregeeza kati ate awo baabalina okgenda okkebera bamanye oba kituufu muganda we ne waba muganda wo okola ki n'akawanga ke kubanga biri ebintu bibiri waliwo okulinnyirira eddembe ly'omufu omufu ateekeddwa kuziikibwa awumule mirembe kati gwe obanga ebyasigalira byo biyina mu nnyumba kiregeeza oba oyingiridde eddembe ly'omufu eddembe ly'omufu oba oliyingiridde kale kati kaakati saawa zino eno wetwogerera Joseph Karule ne Brown atuswingwire nabo nonno baneeno bagenze mu maaso n'okubanga bakwatibwa nga nonno baneeno bakwatibwa ku gwa bijambiya nga bagamba nti balina okubanga be bano abakwata ebijambiya ne bagenda mu maaso n'okubanga batulugunya abatuuze anti babeera baagala babagobe ku ttaka kale ebyo byabadde eyo nze Ssegaba Mureshidi.